أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد ابن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه. أوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله عز وجل. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، أبان بالجزاء برونج. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسعد الله أوقاتكم بكل خير. سبح الله سبحانه وتعالى. أساسي لبا قانا بفاو بنا أبا جلو كسن برمونا بوينسي أبا سنيو بي أبا سبكونا أبا توند أبا بافيد دعا كابان تبابو ممتين لجين جولو فقامت إنا لله وإنا إليه راجعون. عظم الله أجوركم وأحسن عزاءكم وغفر لأمواتكم. Tuguminkirize fenali okubole tugenda okutwa okwata twolekere abakosefukosefu n'ababalina. Saba Allah subhanahu wa ta'ala abirenga abasusa. Mulamwa gw'olwaleero, naku olwaleero lubeera lwa swala, kubeera nga twejjukanya ku swala ne twagamba nga tetunaba kutunuulira swala kugiyingira munda. Tulekeddwa okutunuulira obukulu bwayo, eriyo yagisaala saateera n'eriyo yatagisaala biki byafuna. Ku mulundi ogwayita twatunuulira okulamula kw'eswala mu Busiraamu. Tutunuulire eriyo yabeera agirese ku nsi biki ebimukakatako. Taali ku swala, omuntu alese swala لا يجوز تزويجه بالمرأة المسلمة. وبيرا مسجى بعلماء بوسلام بلغان تكيل زبوا كفوم بزبوا مانا وابسلام وتسقط ولايته إلى مانا واتو نوكو سكيبوا نوكو سكا تكيل زبوا كبيرا انغا asika mu Busiraamu. Wala yajuzu aklu dhabihatihi, era ku nsi kuno tetukkirizibwa kulya ebyo byabeera asaze mu bisolo. Wala yalithu ahadan min aqaribahu, era takkirizibwa n'omu yenna kuba muli okuba eŋŋanda ze kubeera nti bamusikira. Wala yalithunahu, إلى تسكيبه. ولا يصلى عليه إذا مات بقام أنت لا تكرز وكسالبه وابيران غافل. ولا يدعى له بالمغفرة والرحمة إلى تسببه كسنيبه ودو كساسبه. ولا يدفن في مقابر المسلمين. سبحان الله. إلى تزيكبه تقواني ده كزيكبه na wamuchifo au waziki wa Abasilamu bimaana mulimbo. Wala yatabiru akhan lana fi ddin, era takkirizibwa kwepatiikibwako nti muganda waffe mu ddin. Bali yajibu attabaru minhu, wabula akubirizibwa. Baulama bagamba nti akubirizibwa okubeera nti yeesamba. Waadabu muakhatuhu. Mulakhasun min risalati hukmu tariku sola lilalamati Sheikh Muhammad bin Uthaymin. Sheikh Uthaymin mu kitabo kino kibwatyo bw'alambika. Naye mimbabi awula, ekiba kisinga okubeera ekirungi kwekubeera nga tumubuulira, sobola okubeera ng'agirekayo jaharatan nga tamanyi nti ebyo byakola atya, ebyo ono watu byafuna. Bw'abeera nga wekubeera nga okusenguka kwaffe kulina kye kujja okumukyusaako,
tumusenguka oba oli awo ne yeebuulirira naye okubeera okumpi naye okumusemberera n'okumubuuliriza kye kisinga okubeera ekirungi n'okumulaga obubi obulimu ekyo kyakola ahkaamuhu fi l akhira okulamula kwe ku lunaku lw'enkomerero sheekha agamba nti yuadhibu fi qabrihi sheekha wano sheekha usaimin mugundi esoose amubaze ng'omuddu eyava mu busiraamu omuntu yenna aleka eswala kubanga faman tarakaha fakad kafara omuntu yenna abeera agirese abeera akafuwadde agamba nti ahkaamuhu fi l akhira okulamula kwe ku lunaku lw'enkomerero ekisooka yuadhibu fi qabrihi subhanallah afuna okubonerezebwa mukabuliyawe tumuba tumutedde lima thabata fi sahihi l bukhari hadithi jojo okusanga nga nkakafu nnyo mu sahihi bukhari min raayati nabi salllahalaihi wasallam mwebyo salllah alaihi wasallam byeyalazibwako mubyo annahu ata ala rajulin muttaji wa idha akhar qaim alaihi bisakhratin wa idha huwa yahwi bisakhratin lirrasin fayathlagu rasahu فيتدهده الحجر ها هنا وصلى الله عليه وسلم كلام بزبواكو نبي رانغا يلقبوا مريرو غواليو مسجى كمسجيو يو وانا واتو أسبدوا nga naalagibwa n'omulala nga mwana wattu akubibwa ejjinja eddene ery'olwazi ku mutwe gwe ne gubetentebwa oluvannyuma lw'okubetentebwa mwana wattu ne gubeera nga guddawo oluvannyuma muhammad sallallahu alaihi wasallam nga bwekityo bwe kikolebwa kubibwa omutwe gwe ne gubetentebwa ne guddizibwa ne gubetentebwa ne guddizibwa falamma saala anhu masallallahu alaihi wasallam ani kibuuza jibuliil akhbarahu lmalakaani malaika zamubuulira ezikuuma omuliro annahu allazi yaakhudhu lquran asoose yoyo yakwata qurani fayarufaduhu wayanaamu ala salaatihi nabeera nga qur'an teyagikolerako naye nga alimu abo abakwegamba abatafaayo ku swalaze ez'obwatteeka fanduru akhi sheekha agamba ntitunuulira muganda wange ila adami hatha aljaza olw'obunene bw'empeera eyo egenda okusasulwa omuntu alese swala falamma tathaakala rasuhu an esalaati bwegumala okuzitoowererwa omutwe gwe ku swala ez'obwatteeka mwana wattu ebyo bye bigenda okubeera nga bikutuukako ebonereze ku lunaku lw'enkomerero mimman kaana sabakana min al ulama batunyumiza ne batulaga omusajja museezi z'abawalabu ku muntu atasaala atharuhu obufu bwe butandika okweyoleka abeeru omu ku bawalimu atunyumiza atulaga nti baali banaaza omufu oyo yali tasaala omubiri gwe ne gutandika okuddugala nga bamunaaza bwe baamaliriza okumunaaza kyava bayita taatawe ne bagamba nti ani nanyini mufu ono namugamba nti yenze agamba nti omwana wo kyonoono ki kyabadde akola nagamba nti omwana wange abadde muwulize naye ekyonoono kyabadde akola abadde tasaala subhanallah otandika okuddugala kuno ku nsi bwe baamutwala okumwolekeza mu makubaala mukabuli okumuziika mwana wattu baali bamaze okusima kabuli baagenda okusangayo omusota omunene omusota nga guli mukabuli tebaakitwalanga nsonga sheekh n'abagamba basime ewalala era bwe baali bagimaliriza mwana wattu era nsonga y'emu ne bagamba nti bamuteekeyo
agenda asisinkane by'abadde akola. So omuntu oyo ku lunaku lw'enkomerero mu kabbuli ye agenda kubeera nga mwana wattu abonerezebwa. Ebibonerezo byo obitandikako ng'oli awo wansi mu kabbuli. Ekigambo ekyokubiri agamba nti yuhsharu yawma alqiyamati maa immati alkufur, agenda kuzuukizibwa ku lunaku lw'enkomerero wamu n'abakulembeze baabo abawakanya amateeka ga Allah, wahum qaruna, nabo nga mulimu qaruna wa firauna ne firauna wa hamana ne hamana. Qaruna yajeema ne firauna n'ajeema ne hamana, bonna baliwo ku mulembe gwa Musa alayhi salatu wassalam. Wa Ubay ibn Khalaf, Ubay ibn Khalaf yali ku mulembe gwa mbaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama jaa fi hadith, nga bajja okukisanga mu hadithi alladhi rawahu Imam Ahmad wa isnaduhu jayyid. Agamba nti man hafad alayha, omuntu yenna ajeekuumako oba ajeekwatako, kanat lahu nuran wa buruhanan wa najata yawma alqiyama, mwana wattu abeera afunye ekitangaala n'embonekerera n'okuwonyezebwa ku lunaku lw'enkomerero. Wa man lam yuhafid alayha, yenna abeera teyeekuumye ku swala eyo gye twogerako, lam takun lahu nuran wala buruhana, tagenda kufuna kitangaala wadde embonekerera wala najata yawma alqiyama, wadde okuwonyezebwa ku lunaku lw'enkomerero. Wahushira maa qaruna, wakuzuukizibwa wamu ne qaruna wa firauna ne firauna wa hamana wa Ubay ibn Khalaf, abo agenda kuzuukizibwa wamu mu kibinja kyabwe. Wa hadha alhadith, sekagamba nti ne hadith yustadallu, tujesembeza bihi yajesembeza Imam Ahmad rahimahullah ala kufri tariku swala, okuwo okubeera nti omuntu ono alese swala abali bamu abo mwana wattu abavudde mu busiraamu. Lianna hushuruhu maa haulai, ku lw'okuba nkuzuukizibwakwe naabwe yaktadi kufuruhu, kiraga kubeera nti obusiraamu yali abuvuddemu. Waliyadu billah. Qala Ibn Qayyim rahimahullah, man yaitibwa Ibn Qayyim aljawzi rahimahullah, agamba nti wa innama khassa haulai, naye mazima ddala yabeera nga ye yawulirwa mwabo abana bifikiri ku lw'okutenderezebwa. Liannahum ru'usul kufur, ku lw'okubanga gye mitwe gy'abo abawakanya abali nga bawakanya obusiraamu. Kati omuntu oyo agenda kubeera nga bwate waafaanagana mu maaso g'oweekitiibwa Allah, waliyadu billah. Ensonga eyokusatu, yudkhilu nnar kama qala ta'ala, agenda kuyingizibwa omuliro gwa Allah subhanahu wa ta'ala, nga Allah bategeeza mu suratul mudathir ayana mubinana musatu, wagenda kubuzi wa ma salakakum fi saqal, saqar nsonga ki ate mmwe bayingisiza omuliro guno gwitibwa saqar? Qalu lam nakum minal musallin, agenda kuwe nsonga agamenti mazima ddala fe twali nga mubaddu abatasala. Kiba kitegeeza mulimu abaddu abagenda kuyingizibwa narullah, omuliro gwa Allah, nga bamanyi n'ensonga lwaki okiwa Allah subhanahu wa ta'ala abokyezza. So mwanyina zampuliriza, mugana wanga mpuliriza, gayala mpola, bino bye bigenda okutuukako olwaleero byogerwa, anta wahdan amama Allah, ekyogenda kubeera bwomu mu maaso ge yakutonda Allah tabaraka wa ta'ala. Oli wakwokyebwa muliro, oli wakwokyebwa muliro gwa Allahu tabaraka wa ta'ala. Mu aya endala Allah yagamba nti fawailun lil musallin, okubonaabona oba okufaafaagana oba olusenyu luli eri abo abasaala, alladhina hum an salatihim saahun, abasaali swala zaabwe nga baziragajjalira. Ensonga eyokuna, omuntu gy'agenda okufuna subhanallah eriyo yaleka swala, agenda kubeera nga yuhsaru khasara adhima, agenda kufaafaagana olufaafaagana olunene, ashaddu min faqdi lahlihi walmaal, olusingako ng'omuddu singa gwesaawo abantu be n'ensimbi. Qala sallallahu alayhi wa sallam, ba sallallahu alayhi wa sallam ategeeza mu hadith alladhi rawahu al-imamu al-muslim, atugamba nti alladhi tafutuhu salatu al-asr, oyo yenna abeera ayitiddwako esola ya asir, ka annama wattara ahlahu wa maalahu, abeera nga ayitibwa kuba afiiriddwa abantu be n'ensimbi ze. Basahaba sallallahu alayhi wa sallama
tebala bali kintu kinene. Omuntu kyafiiriddwa singa abeera akiviiriddwako ng'okuyitwako eswala. Era baamukubagizanga n'okumukubagiza. So Allah tugamba nti Allah subhanahu wa ta'ala tugamba nti hafidhu ala salawati wa salati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Abange mwekwate ku swala, mwekwate ku swala n'okusingira eswala ddala eswala ya wakati. Baulama balaga nti eswala ya wakati hiya salatu al asri. Fakaifa liman tafutuhu jamiu swala, tekinafaanagana kitawebeeranga eswala emu ate butyoyo kyekagamba nti ate butyoyo ayitiddwako eswala zonna kuva ku mande paka ku wiikendi n'akwata omwezi ogwokubiri n'akwata omwaka nga bwatu bwafaanagana. Fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ensonga eyokutaano agamba nti annahu yalqa yawma alqiyama ghayyan kama qala, ku lunaku lw'enkomerero agenda kusinkana ghayyan lusenyu. Allah agamba nti mu suratu Maryam aya 5:9 fakhalafa min ba'dihim khalfun, baasikibwa oluvannyuma lwabwe abebaasikira adaa'u salata, abantu abagayaabo mu swala wattaba'u shahawati, ne bagobera n'okwagala kw'emitima gyabwe. Fasawfa yalqawna ghayya, bagenda kusinkana olusenyu oluyitibwa ghayyan. Sekabuza nagamba nti atadiri ma ghayyan, omanyi ghayyan kyekitegeeza? Innahu wadin fi jahannam, mazima ddala olusenyu lusangibwa mu jahannam. Ba'idul qa'r khabithu ta'am, mwana wattu uli wala nnyo, ate mwana wattu ebyokulya byagwo byamu mu lusenyu olwo bibi. Min qayhin, nga mulimu amasira. Wadamun, n'olusaayisaayi. Subhanallah. Ekibeeranga mwana wattu olusenyu olwo omuddu yenna agenda okubeera nga aluteekebwamu tagenda kubeera nga yeeyagala, mwana wattu lugenda kudda eri omuddwali yalinga ku nsinga tasaala. Wahadha tafsiru ma'thurun an Abdullah ibn Mas'ud, tafsiri ojja kugisanga mwana wattu ejibwa ddala ku Abdullah ibn Mas'ud nga ajijja kumba sallallahu alayhi wasallam kama dhakarahu ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullah fi swala, nga ibn al-Qayyim al-Jawzi bwatulambikira ku swala. Nabashya abooluganda abakkiriza, tutunuulidde eri oyo abeera alese swala ku dduniya biki bye tutateekeddwa kubeera nga tukolagana naye, saate era ne ku nkomerero biki omuddu by'agenda okubeera nga afuna. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Saba Allah atwekwateko atwekwase mu kubeera nga tumujjukira mu kuyimirizaawo eswala n'okubeera nga tumwebaza n'okulongoosa ensinza zaffe gyali. Saba Allah subhanahu wa ta'ala atusaasire ate era asaasire ne baganda baffe, kubanga bangi baganda baffe bannyinaffe tebaagala kubeera nga basaala. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وكل عام وأنتم بالخير.